Kakati mutuuseewa kubanga obudde butuyiseeko. Baaba ekyemmere kyo kiwedde. Mukimaliriza? Kyo Okakasa kiwedde. emmere egenda kumala abantu? Eh, abantu bonna Omanye bajja ebintu kulya. by'ekyalo bizibu. Mbimanyi. Saagala abantu batandike twogerako omuzeeyi wa gundi bwe yafa abaana sente zaaliwo nabe baagana okuliisa abantu. Kyo kizibu, Saagala tusobola abantu bagende kuswala. enjala. Naye baaba abantu bali eyo baagala genda. Naye ki buzibu Tukoze ki? tutya? Tewali mmotoka. Anti entambula tubafunire Nedda. posita Olwedde fuso. emmotoka egenda okutwala maiti weeri. Kitegeeza nti kujja kugenderako abamu. Kati abalala tubafunireyo ndowooza cost ejja ku wangi Oliwa? kiki ate buzibu ki? Baba naye muli kuki? Kuki Muli ku ate? muzannyo ki kye muliko? Sikitegeera. Kiki Tetulina ekikuyomba? Ani yakoze ku bya kofi? Oŋa bya kofini? Eh. Tata Sam. Fudde Katonda wange. Mu butuufu tewali na kiriwo nze mbabuulira mazima. Ate lwaki? Lwaki tekiriiwo? Omufu yadde tamumanyi. Lwaki tamanyi taata wano? Tata Sam bulijjo tajja wano. Ajja wano. Bulijjo si bwe nkugamba nti mugamba atuleetere eddagala si alireeta wano. Naye lwe yalireeta nze nalyaniriza. Kati ogamba otya mbu omufu tamumanyi? Tubeere bantu bakulu bannange abalina ku magezi agatoola. Sinnakutegeera kiki ekikuyombesa? Keesi gy'aleese ogimanyi. Keesi aleese ya mwana muto myaka nga 7, 8. Myaka 7. Obudde buweddeyo bantu bayomba. Kiki kye tuliko Oyogera bannange? okitegeeza oba naawe oli mu muzannyo? Myaka 7 ky'ogamba Tata Sam tamanyi taata ye yafudde. Kakeesi kaakali wali. Ni bannange kiki kyagenderedde? Nze simanyi na kumanya kiriwo. Gy'ali eyo. Nze simunoonyezaako nga Genda omuyite wuuli mangu. wuuli wuuyo gyebale nnyo. Simanya nkeereyo. Tata Sam. Kumulaba. Tukoze tutya? Tugenda tambula tutya? Abagenda ne maiti ffe nze ngenda kulya maiti sirina sente za Leka male transport. okubuuza. Ya mayiti ki by'ogamba? Ekikuleesezza ekeesi y'omwana w'emyaka 7 kiki? Keesi ki? Muzeeyi abadde tamumanyi. Kofini. Bulijjo taata tomumanyi bwe yenkana. Mumanyi. Besalongo nammwe mubeere mu kiraasi nammwe. Kati- Salongo gwoyombera kofini. Mbula okuba ntono. Baŋŋambye oleese kofini ya mwana wa myaka 7. Omwo taata anajjamu. Salongo. Wange. Ku myaka gy'oliko tokimanyi nti nno guno omulembe gwa fiitingi.